tulimba kamanyi biri abiri mwe Nanzirumas David Ranga kawufuwe wa amanyi dala era kaisa nyoka amanyi mu Bulaya oyino kubera kumpi ne TV yo bobanga oyina DSTV osobola okulaba akalulu engeri gye kagendo kwatibwamu akempaka eza UEFA Champions League akalulu kano kagenda kubera kanjawulo ku bululu obwa bulijjo bwe mubadde mumanyidde nolwekyo subscription yo eya DSTV webanga eri wansi obanga yagwako n'obiragajjaliramu bayinza okutandika okusamba ate nga gwe bakulese mu fomati eri enkadde kaakati clubs akalulu akagenda okwatibwa olwaleero mukulu Mugisha Atanansi kwata kapeni kubane ya seno yomweri bagamba abeerukaya batekeko kubanga bova wanonga tobitegedde bana agenda okutandika okusamba ate nga gw'oli mabega ddala tebikyalinga ebyaluli nti kaakati akulembedde ekibinja n'owookubiri ayiseemu owookusatu simanya agenze kuba mu Europa owookuna ng'abawagizi ba United bwe bajjukira sizoni eri ewedde be baasemba bawangulayo ndowooza oba geemu emu mipiira mukaaga ne bakomaawo kaakati kuguna omulundi ebintu birala clubs buli club egenda kusamba timu 8-8 nyakuzo egenda zisambira waka nyakuzo ezikyalire lulijukira tubadde ne timu ebibinja bibaddewo nga buli kibinja ndoza kirimu timu kibaddemu nyanya kakati biti biriwo clubs ziri asatu mukaga namba era zigenda kuteekebwa mumbu nya embu eyo pruro singula lwerubu kwegamba timu ezifaanagana ziteekebwa mu lubu lumu zino no mu luzungu zibayita ports ate ffe tetusobola kukiyita port kubanga oluganda teruvunula butereevu mu luzungu mbuno babitadde mu nsuwa wabula timu ezifaanagana ziteekebwa mu kibinja kimu oba mu lubulumu kaakati ekyo bwe bakivaako buli timu esambe timu bbiri bbiri okuva mu buli rubu kaakati buli rubu oba nti poti wanu ojo n'ozanyayo bbiri poti tu n'ozanyayo bbiri poti thiri n'ozanyayo bbiri bwotyo kati mu rubu olusooka oba mu poti wanu mulimu Real Madrid Man City, Bayern Munich, PSG, Liverpool, Inter Milan, Borussia Dortmund, RB Leipzig ne Barcelona. Kati ate software ali mu computer za UEFA nga bakola draws zino. Bo tebafaayo kumbiranye oba bunene bwa clubs okuva mawanga agenjawulo. Kati oyinza okwesanga nga Man City esambye Real Madrid ne Bayern Munich ne obaka tugambe ne Barcelona bo software wa computer zine za UEFA zo zitunulira timu zilinambiranye mugwange erimu ngabo ulira Man U nembiranye yayo ne Man City ngabo ulira AC Milan nembiranye yayo ne Inter ebiwe zimanyi timulimu kuna ayizambu ateka akati ati Man City ateza nyetia Real Madrid mukasera kekamune kakati akalubweka tewekali Real Madrid osobola okujja mweyo poti mwoli nosamba mu bbiri nogenda mu poti 2 omuli Bayer Leverkusen Atletico Madrid Atalanta Juventus Benfica Arsenal Club Brugge Shakhtar Donetsk ne AC Milan kubezo ziri mu rubu lwa kubiri then novao nogenda mu rubu olwokusatu omuli Feyenoord Sporting Lisbon PSV Eindhoven Dynamo Zagreb RB Salzburg Lille ya Ufaransa Red Star Belgrade ya Serbia ne Young Boys ya Switzerland kuteka Celtic ya Scotland. Eyo nayo nozanyayo bbiri. Kati nogenda mu rubu olwokuna oba mu port 4. Mulimu Slovan Bratislava ya Slovakia. AS Monaco ya Bufaransa. Sparta Prague ya Czech Republic. Aston Villa ya Bungereza. Bologna ya Italy. Girona ya Spain. VfB Stuttgart ya Germany. Sturm Graz ya Austria. Ne Brest ya Bufaransa. Omomo nango gendo za nyamu timu bili bili. Ndozo uli labo bichu usemu. Kakati. Musamba zinozo na. Timu omunana
ezina abazi kule mbede awabaja kuba tebo emu timu wa munane zikule mbede zozi bazi ita obu yisi kubanga buli omwa genda kuzanya kumune mutimu ezo munana buli timu ino kuzanya timu munana nya awaka nya kubugenyi kati bubana kuba tebo timu ezina abazi sinzo kunganyo obone robunji omunana zosi jagenda butelevu ku round 16 kakati okuva kuchifo echo muenda wako timu nyukide mchifo echo muenda okutuka kuchifo echa makumi abiri mwabana abo bajabate kate mudroze mpya bajabate kamukaruru bamaro kwekuba mwate diva okuva kuwo muenda okutuka kuwe 10 na kuabiri mwabana bagenda kosoka babateke wali bagambe touch demo yenye okay temunyukide mu top 8 ntiye twali buzibu naye tusobola kutwala timu zonna 18 wali nolwekyo mwe timu zijja kubera 16 kati mwe timu 16 atenga bakwata akalulu nga tache damu ngenyoka musobola okusanga bali abakulembedde 8 okumalayo kibaita round 16 kubanga round 16 sirinya wabula gwe muteeko ogubera ko timu 16 kati we kubanga omunano gukulembedde gwagenze yodda okuva ku omwendo kutuka ku abiri mwabana muli banji muyina kudda wali mu maloku ekubeddiba abayita ko omunana begatte kubali omunana abagenze dda olo round 16 eri okenyoke ndozo bihulira kakati gwanyukide mu kifee kyabiri mwabatano gwe bambi totawana abiri mu batano nokukirira eno ate kati tebiri munti ategenda mu Europa kasita wezula nti oli wabiri mu batano oba abiri mu mukaga oba abiri mu musanvu oba chichi golinda season yeddako Champions League format mpya era emipira gibadde gizanyibwa omugatte luli babadde bazanya emipira 12.5 kati bagenda kuzanya emipira 10.89 luli luli gibadde obadde osamba emipiira 13 ngoli ku final kubajukira wabadde emipiira mukaga mu kibinja timu tezibadde munya buli omu aba ino kusamba emipiira mukaga emipiira mukaga that is home and away buli timu ogizanyako oba nogichalira nawe nogichaza omugatte je emipiira mukaga bogenda ku round 16 musamba we ebiri goza nyo mukyaza naye nakukyaza ejo simu nana bogenda ku quarter final gwe bakukwasiza omukyaza naye nakukyaza ejo 10 bogenda ku semi final era kiba kye kimu awosamba wona we biri ejo 12 kakati olongo lyo kogenda ku final gyo samba omupiira ogumu luli emipiira gyabadde 13 kakati mugenda kuzanya emipiira 17 that is timu yewe bange tuse ku finals gwe asambye ke mitone nnyo novaamu ojja kuvaayo sambye mipira 8 yembere eyo Champions League kwegendo kutambulira mukalulu akagendo kwatiwa olunako olwalero kakati oluva nyuma lw'ensonga eno badde njagala kuwe kifaananyi ekyo berengo okimanyi awono kiyingizeemu n'ekyabazanya okukoowa kiyingizeemu n'entegeka eya abatendesi wa woyina okuwummuliza abazanyi era ddi kati mwabayina bu squad obutonotono oba abayina abazanyi abatandika ngaba abava ku bench bayabayaba kwegamba ngavudde ku bench tasobola kuwa kye kimu n'oyo gwejjeemu bobanga oyagala okuyimba gatanya ebikopo bibiri odire Champions League ngoyagala n'okuwangula FA Cup oyagala n'okuwangula Premier League gyosambiramu kwegamba gwe munnaffe ngoyagala kuyimba gatanya bazanyi kibono uwumuza di era lwaki kakati ebyo bibuzo biba bigenda mu batendesi n'obukugu bwabwe n'obumanyirivu bwabwe bwe bujjo okubeeyimirira kyenvudde njagala tutunulire koko ku first 11 ya team ezisinga okugobererwa wano mu Uganda mu ligi y'Bungereza
awe tugendo kutambulira olwalero nemba denja galo kubulira jichivude chivude kubakulu entete nkanya jibatete nkanyamu Champions League agenda kuleta omugugu munene eri abazanyi era bwenaba nsoma mwezo zendabanga first 11 nga sinabana kuyingiza mu birowozo byange ntiono muyabaya bawano oba ono asukulumye wali oba oina kusoka kutunulira abazanyi abo basibuka mu mawanga ki kubajukira ne international break na yojeri era ndoza batumalirize mipire ja weekend eno tujja kuba tuyingira international break buligwanga lino kuzanya ye mipira ebiri ebiri abalala ngeri South America nze yempagira Brazil tujja kuba tuzanya mu World Cup qualifiers wana mu Africa AFCON qualifier ne Uganda ino kuzanya Congo ne South Africa mu space ya nakunga satu zoka awo nanna abazanyi bano sibiyuma era baba bakowa kakati bwe nkuyikira mu first 11 yo nga tunaba kweyagaliza chikopo babu takyeyagaliza zino zezimu kunyingo ezijjo kwawula awangula ku chikopo kwoyo atawangule abazanyibo ku lukunkumulirwa emipiira egyeyongeddemu nga bayina n'okugenda mu timu zaabwe ezeggwanga ogenda kufiirwa kyenkana kyabamu bajja kudda nga bakooye bamisinga emipiira egimu abalala bajja kudda nga bawenyeggera babakubiddeyo kubate sigama nti kuguna omulundi lwetunasooka okulaba ku bazanyi abafuna injuries kaakati olwo osobola okgeraageranya ne fixture bw'ova mu Europe okuluusana ne timu gundi weekend yozaakaani bw'oba nga gozaako weekend omutya kati bw'ogenda mu Champions League oyina kutuuza baani abanakuumira mu Champions League ng'ovuganya ate ne weekend oleme kuwulikikanga muweufu Arsenal yakozesa space ya naku 5 okuzanya Aston Villa ne Bayern Munich mukugezaako kuyimba gatanya byombi Aston Villa yabakuba mulamba ne Bayern Munich ne bajjamu kakati awo songa squad yesigadde nnungi kati awo ensenge jya yensonga weyingiriramu ne decision making yomutendesi omuzanyi gwolese ku bali kye kituufu nti yabadde alina okusigala ebbali awumule oba mukuwummula ate timu ewewuse buwewusi na wano ne bakukuba eddiba oba ogenda kusacrificinga k'ebikopo ebimu gw'ogambe nti ebyo aizulu nze njagala kino kakati gwe mwoyo gwe nkoleddemu script eya leero nga njagala analysis ebuuke emotional levels kubanga ebiseera ebisinga enkubaganya y'ebirowoozo ekoma ku emotional levels kyovola ababentera feedback gwentera okufuna wano abantu basigala ku level ya emotions ne batuuka okugamba nti naye gwe timu yaffe togyagala kakati nze muguno omulimu gw'omupiira ndi mupakasi sijja kuleeta ekindeeta wano sikulaga bwagazi bwange oba bukyayi nze nzija kupakasa kakati gwe bw'otatambulira ku level kwendi eyensenge jya yensonga n'osigala ku level eya emotions kitegeeza nti oyinza obutafuna mu nkubaganya ya birowoozo yensonga lwaki nkuwa amasiga ag'enjawulo naawe wennyini nnyini weekolere conclusion waliwo baasa baasa wa Mengo SS omwami oyo muwagizi wa Arsenal ayina ebirowoozo bibiyampadde lwakuba obudde bwagize ne buntaayiza musajja muwagizi wa Arsenal naye omwami ye bwanika Yusuf mukulu bwanika nga yampadde obunafu Mikel Arteta bwe yayolesezza nga achalide timu ya Aston Villa nagenze okuwulira ensonga ze nga mpulira ng'omuwagizi ow'enjawulo ebiseera ebisinga oba kiringa n'ebyobufuzi bya Uganda bwe bityo oli bw'abaako ekibiina kye kyawagira sibu kyo tekisobya ogenda okuwulira olinga akuba kalimi keereere so nga oluusi n'ensobi nga zirabika ne bumba temuzoogeddeeko ziba zirabika naye nze engeri gye siri wa byabufuzi mbitunuulira butunuulizi naye n'olaba akubaganya ebirowoozo n'oga yiyi ono kaakati kyayogedde kirimu ensa ekyokuba nti oli gw'oyagala tekitegeeza nti nno tasobya ekikulu kukikumuga nti owaayi naye gundi aha wanookyamye ate gwe wennyini nnyini amuwagira
gwo ino kumugamba ekitufu nzinga bwe ngamba Engineer Moses Magogo ebintu byange ebimu mbyogera wano kumuzindalo ebiralambi mugamba buterevu inbox ne mugamba Engineer wano mze tetukanyiza ngambuza mpensongazo nganzimua nga tukubaganya olulala yampereza message nga ndina mu program wano bomaliriza awo wendu wano kufufa house jangu tuogeremu kwebyo byobaddo yogera program bwe najikola wano bwe nagenda sebo nengi defending amasi ga Engineer Moses Magogo olwo kuba nti no ndoza na yampamu respect amanyi nti nebintu mbikola moyo mulungi ate mbambi nonyereza eruka kananga tukubaganyize ebirowozo nina ampe bibi nange ne muwe byange ah nga tushakinga mikono nga nedira wange so kati ne baso ono kiyansa nyusizako yatandise si tekitegeza okusenge jensonga nokukolokota bintu bibiri byanjawulo ne wankubaddenga ojja kusonga kwezi zolabanga ensobi ezisobola okugololwa naye ebiseera ebisinga mubeeramu criticizing mu analysis kakati oyina okwebuuza oli ku level ki eya analysis okyali wansi eno ku emotional level erabika nga ya level esookerwako oba obuuse nojja ku level eya analysis olumugisha atanansi wetegese anti njagala kuwa ekikolo nzoluusi bwe nkola analysis yange neteekamu ebirowoozo byange bantu abasinga bagira ne beemulugunya ate nze nina kyekubira kakati nze njagala kuwa mpaji nawe weekolera analysis abalala banna Uganda mulinda kumala kulabako oli bwakugamba nti tiimu nafu kati nalinze nkola wano twali tukyakolera na mubulange mu 2008 Arsenal bwe yatunda their final invincible nenangirira nti kati Arsenal nafu nenjirangirira ku bunafu nensonga nenziwa nempa nempaji kweyina okusinziira okuddamu embavu nga zebadde erina okuva olwo okutuusa kakati Arsenal tewangulanga kikopo naye abanyiigira nga nkyogera mu 2008 abamu mulimu abenkanya bannayuganda abamu bajja ne bampa apology abe mulangira nno ayogera ekintu kino naye nkulaba kati oli mutuufu abamani yu bonna bagamba lwe nakola analysis ya Champions League Barcelona ngekubye Man U goal 3 bazali 3 kwemu 2-11 lwe nalangirira Man U ku bunafu ha abaman U ne banjikiraho na kina ki omanya ate boyogera abantu batayagala kuwulira bakusindika mu timu ndala boyogera batayagala kuwulira ku Man U bagambo li waseno boyogera batayagala kuwulira ku waseno nga bakusindika ku Man U kakati nze ndudde mulimu guno ebyo mbadde mbisanga si kyasanga kipya lwakuba kyensanga bebantu abantu balamu abajja ne banneetondera nti waye luli twakwogerera amafuku ulenga oyogedde kino naye twakiraba kituufu kati abamani yo nabagamba 2-11 nga nkola analysis ku final ya Champions League eya 2-11 basi ona yakuba omupiira ne mbagamba konze omupiira guno gwe baabakubye gusukka goole 3 nensonga nenziwa nenjogana lwaki timu nafu kati United laba bweyisaawo season emu neddamu newangulayo au Premier League baga kati olaba timu ujiraba bwebejira olaba wota twagaliza na ye kiringe moto kebadde eri nyaka sozi nezikira kati bwezikira edda emabega ekyo kitegeeza nti olwela muse kati United mukudde emabega muyawangulire kikope ekyo abantu lwaki naye ndowooza owa Man U omuyekka yali avuddeyo na nga Honorable Geoffrey Rutaya yajja na nga naye mulangira omanyi ekintu kyewaŋŋamba ndowooza kiŋŋamba tendaba nagenda na mu Parliament naŋŋamba ekintu kino kyewayogera nkiraba kaakati abo be bannayuganda abatono ennyo naye abalala bakuba olwogoolo n'okudda tadda bwe bikyuka so kaakati y'ensonga lwaki saagala kugenda nnyo ku conclusion njagala nkuwa empaji kw'osinziira okukola analysis nawe wenyini nyini tiimu yo gyetaganjulire ng'ono baasa w'emmengo bwe yanyambyeko wano naye ezimu ku mpaji ze njagala okuwa nga sinnabakubuulira buli first 11 ya squad ya club nga toyongeddeeko n'abo bwe basongamu nti gundi anajja gundi tajje na biki ebyo nze njagala kugendera ku abo abaliwo Chelsea wetwogerera bino ekyalina abazannya namu Liverpool ina abazannya 3 eringa Tottenham Hotspur Man City ina abazannya 2-9 Man U abazannya 2-8 Arsenal abazannya 2-4 eye nyinge mu jukira waluwe njawulo wakati wa quality ne quantity oyinza okubanga gwoba ina mubunjo ina na nsanvu naye omuzinzi gwabwe guliwa singa ina abangi ya wangule ebikopo awokale naye kakati laba asinza abatono mugundi mu Man City ate ebikopo yeyongeza nolwekyo ogwo omuteeko gumu omuteeko ogwokubiri
timu chesinzo okufuula wakawaya akatiro kuba timu uliwefuula wakawaya akatiro esobola kunganya obonero bwera ka waka obo okubugenye ne bugana kasitonyweza waka akati timu eino kubako wesajjalatira okumanya nti wakiri ogenda kuyingira mu match ngo bitundu ngankaga ku buli 10 osubide win ekyo psychologically kine ngiri shiyamba mu n football team. Chelsea mubisera biri ebyedda ebya Mourinho yafuula ku Stamford Bridge akatiro netwale mipira 86 nga tekubiddwa ndoze kyekyafaayo Chelsea yandyagadde kizza obujja kuba kikyaludde okudda obujja. Liverpool nayo Anfield yayo ebadde etera okugisajjalatiramu newankubadde ng'ennaku ezo babadde batandise okubakubamu ebituli. Yasooka netwala emipiira 6-8 egiddiringana nga tekubwa naye kyagenda kifootoka neyetandika yaawo netwala ya 3-1 nebagikuba then kaakati kigenda kikka kati kiri ku mipiira 3 yeringa longest unbeaten run eyawaka eya Liverpool n'olwekyo Anslot ekyalina okukisalira amagezi. Arsenal yo ebaddeko enfunda 2 nayo ng'awaka waayo tugijyogerawo yatwalako emipiira 32 egiddiringana naye ennaku ezo baatandika okutungirira yaawo emipiira 30 egiddiringana nga tebakubwa naye ate sizoni ewedde sizoni ebeggwako ate Aston Villa nejja nebakubamu ebituli kati balina kuddamu kutungirira kipya. Man City yakikolako ko netwala emipiira 37 kati wetwogerera bino bali mu mipiira 3-1 ekyabwe kiri current ekyo kifuula Man City yenkizo kubanga obubonero kiba kyangu nnyo okububala ng'obukuŋŋaanya obujja waka okusinga okubusuubira okubujjanga ku muliraano newankubadde nga n'okubujja ku muliraano si wabi ate nga n'obwawaka bwokka tebukweyimirira naye waakiri olina okuba nga oli sure about awaka. Wetwogerera bino Man City yekyataddewo katonjogera mwanga ako ekinene nnyo vaayo n'akabonero naye nga oba osuubidde bajja kugukuba ogw'omuteeko nagwo guteeke wali timu yo eri intimidating ng'eri awaka kubanga ekyo kiinako engeri gyekijiwa enkizo mu abo beekyaza. Kaakati emyaka 10 egiyise skwadi zizino zizenga zizimbibwa manyi skwadi ezimbibwa buzimbibwa awo nawo wabeerawo enkizo kaakati ogira n'otunuulira mu kuzimba skwadi eno mu myaka egyo 10 abasambi n'abatendesi n'abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo bakyusekyuse kyenkana ki kubanga eyatandika ekirowoozo bw'abanga yali ku lwa Maniyo nga yali David Moyes abazze nga bamuddira mu bigere bazze bazimba kirowoozo ekyo kaakati kikuze oba buli abadde ajja abadde akimenyawo n'aleeta ekikye. David Moyes bw'avaawo ne waddawo Louis van Gaal Mudachi kiki kye bafaanaganya van Gaal kye yayongereza ku kya Moyes era bazanyi bameka Moyes beyagula van Gaal n'agenda maaso nabo van Gaal bw'avaawo n'oleeta Jose Mourinho awo olabawo continuity mu kuzimba ekirowoozo ekya David Moyes oba ekirowoozo kya David Moyes baakisangulawo van Gaal najja na kikye aba akyakibumbirira n'agenda ne Moyes ne Mourinho n'aleeta ekikye aba akyali awo ate ne baleeta Obi Ole Gunnar Solskjaer naye n'ekirowoozo kye n'amenyawo biri byonna n'akubaawo ekikye oba oli awo nga baleese ono gundi omwami ono wa RB Leipzig Ralf Rangnick naye azze na kirowoozo kye naye ne bamukunkumula omukono mu kibya nga tekinnagguka naye n'agenda nakyo oba oli awo nga baleese Ten Hag kaakati wano wonna Man City yinawo enkizo mu myaka 10 egiyise bakyusiza ba managers babiri bokka okuva ku engineer Pellegrini Ripamonti waddawo Pep Guardiola Ripamonti agenda okuleetebwa inga Max Soriano ne Tixibe Gristan abamugula nga bamaze okumweka enneenya kuba yatendekako mu timu ya Real Madrid e Spain nga balaba kubanga Begristan ne Soriano baali bakungu mu timu ya Barcelona
ne mu kiseera Pepu Guardiola we yakolerayo. Kati olaba awunga wo wakiri waliwo continuity nti ekya Pellegrini we yakikomya. Oba osobola okukwatirawo ekya Pepu Guardiola n'akyongeramu. Kyova olaba n'abazanyi ba Pellegrini abasinga baasigala. Mwemuli Yaya Toure, mwemuli David Silva, mwemuli Vincent Kompany, mwemuli Sergio Aguero, mwemuli Fernandinho n'abalala bwe batyo. Nga kyali kyagala that idea simply to be improved. So si kujimenyawo okuteeka wekirala. Kakati wabaddewo stability mu Man City ku bukulembeze Maxolian ne Rebegristan bonna webali. Abatendesi babadde babiri bokka mu myaka 10 egiyise. Ate n'ekirowoozo kirabisenga kigenda kikula bukuzi mu kifo ky'okumenyawo okuteeka wekipya. Kati ekyo si kye kimu ku Arsenal, una Emery yakavaayo, waliwo Arsene Wenger kujine 10 egiyise yakwatako, emirala n'agikwasa Unai Emery, emirala bagikwasiza Arteta kweje 10. Kakati awo obo ino kusengeja Unai Emery yaleta kirowoozo kye oba yayagala kukuza kya Arsene Wenger. Ate Mikel Arteta yayagala kukuza kirowoozo kya Arsene Wenger kiyatandika nga decade eno gye tuwogerako etandika 2014-2024. Yayongera kukuza kirowoozo kya Arsene Wenger oba yaleta kirowoozo kya Pep Guardiola kyazimbirako. Ekyo kiba kikosa kitya enkula ya team. Kakati ebyo byonna oyina okubiyingizaamu. Nga njagala tutuuke ku squad eriwo kati. Tuwebuze squad eno ebadde a result of a long term plan okusobola okujituukako. Yensonga lwaki njagadde okuwa emyaka egye 10. Bino siteekamu birowoozo byange. Mbawa simple facts and figures. Kakati naawe wenyini nyini osobola okudda wali mu kasonda ku bino byonna ennyingo zino zonna ogende ng'otikinga mpola nga gwe weka kubanze bwe mbibakolera. Ate nze gwe musongamu. Naye nga nze oluusi bwe nzija ne statement mbanjijje mu bino nga nze bye mmaze okusengejja bye mmaze okunoonyerezaako. Naye kati bwe nabisirikiranga ng'ebyama abantu nga balowooza nze mbizira wali ne mbiyiiya mu kati. Ate nno wano mu bulango obuti bungi bwo n'empewo ebeera omwo naye si bwe mbifumbira bannaaye. Kaakati bw'ova ku ogwo omuteeko no omuteeko ogwo nga tonnaguvaako gwa decade eyise. Mu decade eyo 2013 paka kuno omwaka 2024 Man U esinze okusaasaanya ensimbi ennyingi mu kugula abazannyi. Esaasaanyiza bilioni namba mu obukadde 5.3. Naye ate bw'etuuse okutunda abazannyi omugatte etunze abazannyi abazito obukadde 3.98 mu emitwalo 40. Kino kitegeeza bw'oddira ssente ze basaasaanyiza mu kugula abazannyi n'otoolako ezo ze bafunye nga batunda kitegeeza basaasaanyiza bilioni namba mu obukadde 13. Ezo ssente nnyingi. Kitegeeza ttiimu tetunda bazannyi ba muzinzi kubato ab'omuzinzi yandibadde beetaaga. Lwaki etunda ab'omuzinzi? Naye bo ababaddewo nga ba muzinzi bo ttiimu bagiwadde ki bwe baba nga badde ba muzinzi? Kati ekyo nakyo ng'okikubaganyako ebirowoozo ng'okiteeka wali. Chelsea esaasaanyiza bilioni 2 mu obukadde 3. Naye ate bw'etuuse okutunda etunze abazannyi abazito wa bilioni namba mu obukadde 18. Kitegeeza baba basigazaawo obukadde 8.9. Naye ate omwo bawanguliddemu ebikopo 8 mu space eyo. Kitegeeza kumpi buli kikopo bakiguza obukadde 18. Awo si wabi bo ebikopo bawanguddeko. Mulimu ne Europa, mulimu ne Champions League, mulimu ne Premier League mu myaka 10 egiyise. Boogamba munnaye era ekibaguza kuwangula bikopo babiwangudde. Naye kakati ono abadde asaasaanya zaaki? Kati naye nga conclusion ogyewa. Man City era naye esaasaanyiza ensimbi ze zimu nga Man U. Naye bw'etuuse okutunda abazannyi baayo beetunze bazita obukadde 6.2 naye bawangulidde mu Premier League 7 ne Carabao 6 ne FA Cup 2 ne Champions League 1 ne FIFA Club World Cup 2 ne Community Shield 2. Awo inzo gamne ensimbi zaabwe zigenduse ebikopo babifunye. Eyo Man City yeyo.
Kuba member bana ba Big Six tekuli yuko no omu asasanyiza sende zikawa ansi waka uumbi era kakoma kubomu kaga bana abalala tibaweza aka uumbi webu kaderu kumi na yate buno wabano wabali wabazungu sibi no wafo webi nusu aseno esasanyiza bilioni namba mwobu kadevi satu mochi nana eza euros kati watu sokutunda abazanyi batu nza abazanyi abazito wabu kadevi na muaviri chitigeza baina wo balance yuandise net spend ya wabu kaderu wenda muatano mukaga Liverpool yo esasanyiza bilioni namba mwobu kadevi vili munsa amvu ni batu nda abazanyi abazito wabu kade lusamvu mukaga mumuenda akati hao inzo kwa ulako nora ba balance gubasi gazao na Liverpool yesinze okusasanya ensimbi entono kubazanyi ate ne kungula kinene kubanga mwechi ekiseera Liverpool wangulide mwe bikopo musanvu kitegeza nti buli kikopo baba kisasanyiza ko bukadenga atano mu butano ne kitundu woka Liverpool yesinze okuganyulwa amu kati ogona gwa muteko oguteke wali nga tonakola conclusion kakati ogende mu nsasanya y'emisaala Man U yesinga okusasanya ensimbi nyingi ku basambi buli week ewayo obukadde busatu mu emitwalo kinana mu ebiri mu lukumi mu misaala gy'abazanyi Man City eri ku bukadde busatu mu emitwalo nsanvu mu enkumi ttaano Arsenal eri mu kyakusatu egaba obukadde busatu mu emitwalo abiri mwenda mu kanana Chelsea eri mu kifo kya kuna yote weza bukadde busatu bali abasatu be baweza obusatu okugenda maaso na iyo Chelsea eri ku bukadde bubiri mu emitwalo kyenda musanvu mu kanana ate Liverpool eri ku bukadde bubiri mu emitwalo nkaga musanvu mu byonna nno bino Liverpool yesembayo kakati ekyebuuzibwa omusimbi guno gwonna gwonna oguwebwa abazanyi gujeyo gutya echo ekigusa suza abantu bakola emirimu sambala sambala ngo ekitibwa katikiro watero okubyogera naye ati ne bafuna emisaala minene kati ejo jiba jachi either abanegotiatinga n'abazanyi ku lw'emisaala gino omulimu gwabwe tebagutuukiriza bulungi oba abazanyi bamala okubwegera mu musimbi ogwo gwonna naye ne batatuukiriza mirimu gyabwe ati ne batafiibwako oba abazanyi aba basasulwa omusimbi omungi ate emirimu egibaweebwa sijeje jandibadde gibaweebwa awo bosonga ku mulimu gwa mutendesi eyo nayo na ogezako kunonya conclusion kubanga omusimbi guno gwonna bwe gubanga gutekebwa mu buli nyingo ya success ya buli musambi okumumotivatinga sirabo lwaki obato wangula bikopo naye obanga owaddeyo obuyi kubanga omusambi gw'ofunye walinya dene aina ne negotiator we ali very aggressive mu byokole endagaano n'olwekyo amuna omwana tumuwate tunakola ki oba omusambi wekanga sigwe wetaaga naye ogenze okulaba ng'akatale kakugwako baggalawo n'olwekyo oyina okupapirira obeeko boogulanga basatu mu kupapirira okwo omusajja ajja kwambika endagaano oleme nakusomamu ogenda okugira ng'omuwa buwanana akapiira ng'akuwaka aluzunzo kati ye byonna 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 njagala kubiyingiza nno mu skwadi eya buli ttiimu kaakati gwe wennyini nyini ojja kuddayo gaye naye mu butuufu okusinziira ku bino ttiimu yange wano weeri wa yabayaba oba ttiimu yange wano weeri weewaawo kubanga njagala ndowooza tujja kuteekako ne Chelsea kyetuva tugiteekako jjukira olugero luno lwatandikidde ku bibinja ebya Champions League nga bwe bigenda okuba Chelsea teri mu Champions League na yolo okuba nti no member wa Big Six wanayinawo abantu be kitwavudde tumuteeka ku muteeko guno teyandize naddala nga twatandise na kalulu ka Champions League akagenda okwatibwa leero abana abatagoberedde bulu nnyo show eno n'emitendera gyenzize nga njimenya mujja gisanga ku YouTube bw'ogenda ku YouTube otayipinga mu ekigambo David Rumansi kyokka ujja kulaba show ezenja ulonga zijja gwengo clickinga ko ng'olabako gy'oyagala tewerabira nno n'okusubscribinga n'okufuna y'abalala nga kumi obateekeko
twagala ya abantu ye abawerako. Na ye Chelsea simanyo obudde tubugenda kunganya squad zino tujja zimala yonkya nga betutunulya nebinabera mu weekend na iyo Chelsea katujijirewo ddala kubanga ezanya lero bachalira timu ya Savet mukasena kano kepaliza baraga baamwazise mu timu ya FC Bournemouth kino kyongero kakasa nti omukulu omutendesi Enzo Maresca agezaako kuna ruinga down ku number of players asobola kufuna first 11 muzimu kunyingo zenkuwadde nkutegezeza nti bayina abazanyi 41 abo bangi naddalanga gwosubira okuvuganya naye ku kikopo ekya league ye Bungereza Arsenal eina abazanyi 2 mu bana akati gwe munnaffe 41 ono concentrating otya ku bazanyi abenjawulo nofuna first 11 noleke kya mutawanya newe tuwogerera bino osobola okufuna ekifaananyi Robert Sanchez omulaba nga yatandika nga goalkeeper Mauro Gusto mu namba 2 eno Wesley Fofana na Erivi Kovio mu central defense Marco Correa eno mu namba 3 mu makati wano wachuka chuka mu kuchaza Man City ku match day 1 waliwo Moise Caicedo na Romeo Lavia Cole Palmer bamuzanyisa ku side ya right ya attacking midfield ne badira Enzo Fernandez ni bamuyimiriza mu classic number 10 Christopher Nkunku nadda kusaidia ili ya 10 nemu Nicholas Jackson naba kulembera mu nga focal point oba namba 9 Pedro Neto, Mark Giu, Dusbel Hall ne Renato Veiga bava ku bench mweyo match. Na hati tuagenzo ukulaba against Wolverhampton Wanderers nga mudabo pivot ate Enzo Fernandez ya atudewo ne Moise Caicedo. Nuno Madueke, Cole Palmer ne Mikhail Mudryk boku kwa Man City tebalabika na yati muguno baatandise era Nuno Madueke na atibamu ne goro satu Nicholas Jackson nga yakulembedde ku bench ne kuvako Pedro Neto, Joao Felix, Jusbal Hall, Renato Veiga,